Kumulabira mu bwenfudu engala gye bwe ziri mu mazzi senga oba omulodde mutuntundi ekyomu waggulu wali Ssabakabona kubanga buno bwe buti okutte ng'oyingira mu Ssabakabona. Katonda kyeyakuwa ekyo kyotadde mu nsi eno kyokoledde ensi eno nsaba embeera zegenda okufuna zonna zisooke kudda gy'oli. Emirimu gy'abajjajjaabo, emisambwa, abalongo, amayembe, egyo emyoyo gyonna egy'abalangira n'abambejja mu kitundu eky'obwakabaka kyokoleddemu mu buweereza, mu kitundu eky'omusajja omukulu Ssewamala Musoke nga gye Masooka, mu kitundu ekyamaama Nabinene, mu kitundu ekyakabaka Bulamu, akuddiza obulamu, akuwa obuwangaazi, akuwa okufuna. Erinnya lyo lirawe okukira eŋŋoma, oyitimuke okukira omuvule. Ensi ekuwulire naawe ogiwulire, genda olamule buli omu akutegeere. Abasabo ne banyabo, njagala okwongera okubategeeza nti omulangira Jjuko Munabuddu Kabona ye muntu gwe nasooka okuwulira eddoboozi lye ne muyitirawo Kabona nga tandabangako nga simulabangako. Neebaza omulimu gw'okoledde ensi eno ku mikutu gyonna mu bunabyalo, emigattansi, abazzukulu be basinga Bulaaya. Era nnina olugendo mu mwezi gw'omunaana ng'ennaku z'omwezi 27 ngenda okulinnya ennyonyi ogenda mu Amerika, nkuwadde tiketi ya bwerere. Tujja kukomawo ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omwenda. Okuva leero ngenda kutandika okutegeka empapula zo, buli kimu kyonna olw'abazzukulu b'olina mu nsi z'abazungu, ntambuleko naawe basobole okusisinkana nga si be bakututte.
gye bali ab'olubiri batandika okukola enteekateeka nga bateekerateekera omulangira nti agenda kutambula nga bateekateeka bonna mu bategeeze era okusomesa kwonna koddamu okuva leero bagambe nti ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omunaana ngenda kubeera nammwe mwabali mu Amerika. Bassebo ne bannyabo omulangira Jjuko sirina bye nsobola mwogerako nambudde nammwe sibe guli buli musango oguli mu nsi eno na buli muzimu na buli jjembe lirina obuyinza wano lyateekebwateekebwa. Siyinza kwogera ku kabaka Ndawula, siyinza kwogera ku maama Nabinene, siyinza kwogera ku kabaka Mukasa, siyinza kwogera ku kabaka Kitindo oba Wannema, siyinza kwogera ku Musoke, sisobola kwogera ku Ssewamala, sisobola kwogera ku Mayanja, sisobola kwogera ku Mawuuno, sisobola kwogera ku Lubowa ne Namuzinda musanzeeyo ne bamweyana bonna atuuse mu kifo omusajja omukulu Mukasa nyenzeeko mu nnyanja ye n'okukuba n'envuba. Bassebo ne bannyabo ebyennyanja mu ebiri bw'anajja wano ojja kuvuba ogende ng'olina amagezi okumanya n'okutegeera ovube n'obugagga. Weebala okugondera bajjajjaabo, weebala okwagala enzikiza y'obuwangwa n'ennono. Okulambula kw'omulundi guno kubadde kulungi. Saabadde wakwogera kigambo wano kyonna era nabadde wakumala wano eddakiika 15 naye kati ndi mu ssaawa 2 nga ndi mu kifo kino ogwo gwonna addeko n'ekitundu eky'okutambula nga mpita mu kibuga ekyo Masaka nkijjeemu olw'omulangira Jjuko. Bassebo ne bannyabo njagala okwongera okubategeeza mubeere bagumu. Obujjajja tebuweerezeka, omusambwa si mwangu. Abantu bangi abatusalako ebigambo ng'abaweereza naye omusamize muganda wa musamize, omulangira muganda wa mulangira, okabona muganda wa kabona, ow'obujjajja muganda wa bujjajja. Ffe tuweereza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi naye olw'okuba tuli baweereza mulekenga okututeekako ebintu ebitali byebyo. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza omulangira Jjuko omusajja mutukuvu. Nakino ankyogere bulungi mukitegeere kubanga wano ndi mubazzukulu ba mbuga bakabona ne bannabona si weewaawo. Njagala ekigambo kino kibategeeze bulungi mukitegeere. Omulangira Jjuko kojja wange nze ndi mwana w'abalangira n'abambejja. Mwana wange ava mu Ssekabaka Kamaanye Kasengejje eyakulira mu boolugave. Wano ndi wa maama kyemuva mulaba omwedda nga nnyonka. Ambudde ewa taata wange nga nsibiridde Ddamula. Abaabaddewo mwawulidde ebigambo bya jjajja njogerera ekiro ali wano mu Bukomansimbi. Yagenda nkuwadde Ddamula ono naye nga tonnatuuka ku mukolo gwo ogenda kufuna Ddamula ofune Ddamula ofune Ddamula ofune ebirabo. Mama tewabiwulidde? Obwo bule bulanzi. Ebintu byonna byensanze wano baabiranze ekiro ku ssaawa 7 w'ennaziki. Bassebo ne bannyabo mbadde sirinnyangako kigere wano naye olwaleero nzigyemu engatto n'entambuza bigere buli wamu nga kyenjagala ekigere kyange kisigale wano eri omwana n'omuzzukulu abalinziririra mu bigere bonna okuva naleero bongedde okutta omukago mu lujja luno. Bassebo ne bannyabo njagala okwongera okubategeeza mukadde akatono kati ke tulina mbeegayiridde eriyo obuweereza kubanga abazzukulu muli bangi, eriyo obuweereza obw'enjawulo. Lubaale gyatujja oluusi tuba balalu. Abazzukulu ab'embuga mulekeraawo okutwawula nze ne mulangira tuli ba Luganda. Nyongera okusima n'okwebaza Major Flavia teri mulungi. Weebale nnyo omulimu gw'okoledde olubiri luno. Weebale obukuumi bw'owadde olubiri luno bw'owadde mulangira omukulu w'olubiri luno. Weebale enkolagana ennungi. Njagala kusiima Katikkiro. Mulangira teralikalabika nga bwe mmanyi abalangira bwe bafaanana.
mulangira mukambwe ng'era obuwangwa bwabwe bw'obumanyi. Mulangira si mwogezi wa bigambo bingi naye bw'akwata essimu eyo asobola okufuukira ekizibu mu budde obw'okwogera. Naye Katikkiro weebala enkwata gy'okutemu ensonga z'olubiri luno kubanga ngoberera nti abantu bonna okufuna saaviisi bagifuna nga bayita eri Katikkiro n'abatuusa bulungi eri omulangira. Weebala okuba omugonvu eri mukamaawo. Waliwo omusomesa asomesa abatabaazi abali wano, muzzukulu wa Kaliisa. Simanyi sifunye kifaananyi naawe bannaye muzzukulu wa Kaliisa jjajja gye wava mu Bunyolo mu kuliisa kw'ensi eno. Jjajja akwongera omukisa, jjajja akwongera obukuumi, jjajja akwongera obulamu. Jjajja Kaliisa akutuulemu oliisa ensi eno. Maama Nakayima akweyimirire. Tuula mu bigere bya kitaawe Mulangira naawe otteyo mwankole oteeketeeko olubiri n'olusinga ku luno kubanga bwetuteese omuliro ogukoze bulungi. Neebaza abazaana mukyala Mulangira, mukyala omukulu, nkwebaza olw'ebyo byonna by'ojja oyitamu. Amabega w'omusajja ow'amaanyi wabeerayo omukyala ow'amaanyi. Mwebale kuba bakyala ab'amaanyi. Mwebale kukuuma n'okukamira mu kifo ekyo n'otatulugunya mulala. Olubiri luno lusingamu baana bawala naye tolina gwe wali olumbye na kiso n'omugamba kubanga omusajja abeera musajja. Weebale kuba mugumu, weebale kwagala Mulangira. Yongera okulera ezzadde mulere abaana.